Ageesigika twakulaze eggulire ng'abasomesa mu masomero g'obwannannyini mu disitulikiti y'Empijje mu ssaza ya Ssaabasajja Kabaka ey'e Mawokota bakukuluma olwa gavumenti obutabaddukira mu kiseera kino eky'omuggalo ate ng'emirimu gyabwe egy'okusomesa gyayimirira. Abasomesa bategeezezza nti mu kiseera kino baddukidde mu bulimu obutonotono obutattana ekitiibwa ky'obusomesa nga bagamba nti kino kigenda kubakaluubirira okusomesa abaana b'eggwanga obukulu obuli mu kusoma kyokka nga babadde babalaba nga baddaga budaazi mu muggalo. Siina wadde akamere, nina abaana gye nali nkola yonna baggalayo dda ku ssomero. Soba tuyigayirewo twetusomesya era nze nvuga booda nakutunda nyaanya nofaakedo. I am also worried of my family. Survival zero. President Museveni, come in. Ngauli domulanga gw'abasomesa ombaka wa Mawokota North Hilayo Chiyaga amanyiddwa nga Dr. Hilderman havuddeyo n'addukirira abasomesa bano saako n'abo abaali bakola omulimu gwa tax wamu ne bannamawokota abalala abakoseddwa omuggalo n'obuyambi bw'emmere. Amina. Tukubiriza n'abantu okusigala nga bakuuma ebisobola okutuyamba okwetangira ekirwadde kino obulamu bubeerawo kubanga obulamu bwe mugagga. Eggombolola eziganyuddwa mu nteekateeka eno kuliko Town Council y'Empijje, eggombolola y'Ekiringente, Kamengo ne Muduuma bubayambeko okutuusa gavumenti lw'enaabadduukirira. Rosemary Byabasajja, RDC w'Empijje, ategeezezza nti baakebera abantu 7 obulwadde bwa COVID-19 kyokka abantu 4 ne basangibwa nga balina ekirwadde kino, 4 bafudde, n'asaba abantu okwewala obulwadde buno nga bagoberera ebiragiro bya gavumenti. Tuyina abakadde ennyo abatasobola kukola nga baana baabwe babodaboda bebadde babaleetera akamere. Tuyina abantu abaliko obulemu. Ssentebe wa disitulikiti y'Empijje Martin Ssejjemba asinzidde wano n'agamba nti abantu bangi abaava mu bitundu by'ekibuga Kampala ne baddukira Empijje olw'omuggalo ekiviiriddeko amaka agasinga obungi okukaaba enjala n'asaba abantu okujjumbira enteekateeka y'abeeriramu munno gye batongozza ng'omuntu ali obulungi ayamba atalina okutaasa obulamu. Okulaba nti buli omu asobola okubaako ekitundu ekyayambako munne okulaba nti mu mbeera eno tusobola okuyitamu obutaluuzi nga ssuubira bulamu. Baba mu kubasomesa betwogeddeko nabo bebaziza omubaka olw'emmere ebaweereddwa. Joan Navawes ne Irene Mirembe, BBS Telefina, Ageesigika. Akati nga tuvuddewo ne tugendako ebweru w'eggwanga abantu 10 na 10 bewaliziddwa okwamuka amaka gaabwe mu kitundu.